Piki. Abye Piki. Abye Piki. Kumuzikiti ekiduuzi nagivuga okuva mu kiduuzi mpaka wano musajja namutomerera awo kwe kugwa aze wali ffenna tusamba busambi oyo yennyini agikoze ati agisanze tugipakinze ku gundi ku muzikiti nga tuli wali eri mu muzikiti bwazazze bulungi ng'agenda osaala n'atuula butuuzi ebaddemu ebisumuluzo Piki bakirabye adduke kunokuba enduulu naye ng'avuga n'avuga ne tukuba amasimu bamutayize abayiseeko buyisi wali n'asala ekkuba liyiseemu omulundi gumu ne batandika omugoba kiduuzi mulundi gumu badde tasobola Nze Sempija Wilson. Si kituufu okutwalira amateeka mu ngalo naye lwakuba tulina obulumi. Abaana bavuga piki za looni naye ababbi bazibba ate abagaga ne basigaza nga basatuza abaana abo.
so si kya bugunjufu kye bakoze naye nga kye kituufu abantu abo babatte batuveemu naffe tusigaze emirembe. Wano tuli Namulamba mu Busujju Town Council, ekyo kye kibaddewo. Tusaba poliisi ejejjewo omuntu waayo ate sigale nge tuteekako obukuumi ereme na kulondoola kiki ekibaddewo kubanga olwo abantu kye basobodde okukola naffe bwe tukola kuba naffe tetuli bulungi nnyo tukeera mu malimiro tusobola osuubulako naffe ne tukola ne tubeera obulungi. Tetwagala nnyo bantu babeera mu mbeera ng'eyo ey'okubba akatono ke tupakasizzaawo. Mwebale nnyo, mwebalire. Sekyasobola okugamba abavubuka ffenna tukole tuve mu kulowooza nti nno okubba gwe mulimu. Omuvubuka ekyamazima ekimusizza bubbi naye butaagala kukola. Kyensobola okugamba abavubuka bannange tukole tuve mu kubba. Kati munnaffe muvubuka munnaffe wuuyo tayagala kubba, muvubuka muto afiridde mu by'okubba. Naye nze kyengezaako okugamba bavubuka bannaffe bonna yenna anaabanga mubbi kuba naye abazetwala bulamu bamutte ekyo tukiwone. Kyekyo kyensobola okugamba bannayuganda. Kibadde kitya? Nze naye ndabe mulambo naye azze bamugoba okuva eri jabye Piki paka waniini. Nange sitegedde kibaddewo naye mulambo naye nze kyekubiriza abavubuka bannange kukola ebyokubba si birungi. Tuyafiiridde obulamu ayinza okuba abadde ne famire ye famire yage yagireka mu buzibu kyekyo ekirungi Okubbaamu byokubba biri si birungi era ekiva mu kubba kuba kutta busi ekinyinza okugamba.